Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mulunaku mulimu esawa abiri munya. Katugambe nti osadde oyanguwa. Nekikutwalira esawa eddakiika ttaano okusala eswala eno. Kitegeeza nti bwanga swala buli swala ya ddakiika ttaano. Weetaaga eddakiika abiri mu ttaano mu lunaku. Eswala zonna zikola ki? Kitegeeza nti Allah yakuwa essaawa abiri mu nnya. N'agamba nti mpaamu eddakiika abiri mu ttaano. Ekitono. Ekitono ennyo. Naye nazo ne zikola ki? Zigaana. Kyovala Allah agenda kutuusa. Ma gharraka bi rabbika al-karim. Kiki ekyakwerabiza omutonzi wa Allah tabaaka ta'ala.